Muje baliko mwenna gye muwangalira kansubire muli bulungi. Olunaku lw'olwaleero bane watching video eno eggweeyo. Olunaku lwaleero tugenda mu New Zealand. New Zealand nsi nnungi nnyo naye abantu abasinga mwe temugifaako. Mwagala zino ensi zi Germany, zi Canada, zi gundi naye waliwo ensi entonotono nga munaye ekikwewuunyisa kyangu kyafuna visa ng'ate tebakkalubiriza nnyo kubanga abantu tebagyettanira nnyo. Kati katugende applying for visit visa nja kuba mbalaga ebinaaba bisigaddeyo kubanga eno New Zealand naye erina emirimu oba okitegeera. Katugende genda ku gogoyo oteekemu ne link ngenda giteekamu awo ogikebera wansi nti owandiikemu New Zealand immigration. Ogenda kujja ku page efaanana bw'eti. Kati kweno page efaanana bw'eti oba ogenda okoone wano eno koonawo. Onookoona ogenda kujja ku page efaanana bw'eti New Zealand visas immigration assistant bikoze bitya then gwegenda wano. Oba ng'oyagala bya student osobola ogenda wano oba employee immigrants. Kati naye ffe njagala leero balagako ono naye nga nja kubalagako era still naye kati wano waggulu bakugamba immigration phone scammers bakugamba be aware abantu babba abantu oba okitegeera beera mwegendereza. Kati katugende maaso njagala kiki ekifaananyi bane mubeere babagamba mubeere beegendereza biki abantu basobola okufera biki beekitegeera. So byesomereko naawe olabe munaye baleme kubba kuba munaye sente zaffe tuzivaliwinga. Kati tugende maaso genda wane wali New Zealand visas koonawo. Wonookoonawo genda awantu awali bwe bati bakugamba explore and select a visa then preparing a visa application. Tugende wano ku visa application. Wogenda wano ku visa application somako funa obudde osomeko oba okitegeera somako omanye byokola ki byo applying. Naye kati ffe wano eno twagala the application process then kati nyigawo ku application process. Kati wogirawo ku application process ogenda ku page efaanana bw'eti oba okitegeera page efaanagana bw'eti ndowooza mugiraba naawe kennyini osobola ogyesomerako nogamba ebintu biri bitya. Kati olaba ne bagamba apply for your visa online. Kati awo oba wogenda awo koonawo then ogende mu maaso oba okitegeera. Kati ndowooza olaba ebintu ebiri oba okitegeera ye tetuvuddeyo ye wano wetubadde. Kati wano eno online visa application how to create a realme account. Kati tugende tucreatinga a realme account oba okitegeera. Kati nsaba ngo kennyini obyesomere bakulage password ogicreating otya. Bane waliwo omuntu eyambuuziza bane Mashal nze simanyi when creating a password bane osobola oteekamu password yonna gwe gyokola ki gy'oyagala. Kati then ogenda kujja wano application forms guides and checklist. Togenda wano eno ku apply for visa bigenda kuleetera birala naye genda wano eno ewali application forms kubanga twagala application forms such that tukola ki tugira applyinga. Kati ogenda kujja wano eno ku application forms ndowooza mulaba. Kati wano eno osobola selectinga forms n'ogamba kati tugambe visit twagala ki twagala laba no gyendi twagala forms then tugende ku forms zetwagala forms zaffe topic kandabe topic forms forms already zino zize bw'okitegeera. Kati woba oyagala kugenda ku gundi kweno okwapplyinga kati ogenda no clickinga wansi no clickinga n'onoonya ne tunoonya nati tuli mu kunoonya. Woba oyagala working visa application osobola okugigirira wano naye ate mind you nti eno si ya online eno yakujjuzaamu nangalozo then n'omaliriza. Naye kati njagala ffe tunoonye eyaffe eya online yiino tugifunye kansubire tulaba bulungi. My God, I don't think. Okay. Yiino I think actually mulaba bulungi. Ebuddeko. Visit visa application online. Mukirabye kyekyo ekigambo ekyo. Kati then tukoonewo. We tunaakoonawo ku visit visa application ndowooza olaba apply online. Kati njagala tu applyinge online tugende mu maaso naawe yiyo eri wanene tuta obudde katugenda ku page efaanana bw'eti. Page eno mugirabye kansubire mugira bulungi
Bannange bw'obanga oyagala genda mpola neno process paka wootuuka. Bw'obanga olina amasimu 2 teekako laptop ngeno woowuliriza, otherwise ojja kubula. Oba okitegeera, tesaagala tubule. Kati olaba wootuuka ku eno page, olaba wano we bagamba register. Ndowooza olaba wano eno. Tologinga in kubanga tolinaako wadde n'ekintu n'ekimu. Tologinga in. Oba okitegeera, don't log in. Naye ky'oba okola, genda wano eno onyige create. Oba okitegeera, nyigaawo create. Wona onyiga create, genda abantu abafaanagana bwe bati. Oba okitegeera. Kati nze mbijjuzaamu such that tugende ku gundi endala gwe kambalage. Nze mbijjuzaamu bwe nti. Esooka kwata koodi ye ya Uganda, kilikinga wano awasooka, kandawo bamulaba bulungi, wano awasooka, wano, then oteekemu ensi gy'oyagala, Uganda, gundi ensi yo gy'olimu, oba gy'ogenda osabiramu visa. Oyinza okuba mu Dubai, osobola osabira eyo, oyinza okuba gundi, sabira wonna w'okola ki w'oli. Kati oteekemu n'ennamba y'essimu, alternative number nayo giteekemu. Kati tugende wano eno. Olabe, kati bagenda kubuuza, if required help desk support in the future, you will be asked to answer these questions, security questions. Bannange ky'olaba nze saagala nnyo omuntu akujjuliza bintu, njagala obyejjulize, kubanga bajja kubuuza these security questions nga tozimanyi, oba okitegeera. Wano bagenda kubuuza, ogenda kulondawo ky'oyagala. Ogenda kulonda basobola okubuuza kino gwe londawo ku bino bw'obiraba bw'oti, gwe londawo gwe ekikukola ki ekikunyumira. Kati nze just ntaddewo kino ne mbagamba what is the middle name of your oldest child. Oba okitegeera ne nteekawo just erinnya. Naye gwe saagala oteekewo erinnya bwe kiba kyetaagisa gwe kuba ekifaananyi ofune those security questions because in case of anything application yo baleme giggalawo. Bw'obanga tokyabijjukira ebintu ebyo bajja biggalawo. Ne question number 2 ogiteekewo, answer ogiteekewo. Question number 3 nazo zigire oteekawo ebintu by'onojjukira, oba okitegeera. Kati ng'ogamba I accept terms and conditions, accept the real me terms. N'ogenda further, oba okitegeera. N'ogamba create. Kati w'omaliriza wano eno gwe ky'ogenda okukola, then ogambe create. Creatinga, then ogende otandika okufiiringamu ebintu byonna, then gamba accept terms and condition. Kati nze saagala nnyo ku acceptinga kubanga bagenda kuba bampeereza, nze saagala nnyo. So oteekemu ebintu by'oteekamu passport yo bulungi, teekamu amanya gennyini agali mu passport, teekamu ennamba, teekamu byonna by'okugamba okuteekamu. Banaye mbagala nnyo eno video obange badde beautiful gy'oli, likinga, commentinga, sharinga. I love you and may God bless you.